لیجئے سلام ٹی وی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نشکرہ سبحانہ وتعالی علی نعمت الاسلام ونعمت الفراغ والصحة. الحمد للہ علی نعمت الاسلام وکف بها من النعم الذی هدانا لهذا نعمت الاسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم نصلي على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم الأنبياء والمرسلين جد الحسن وحسين إمام القبلتين متم محمد صلى الله عليه وسلم. abatula babalungi mayengo agatutambuza dini ey'obuisiraamu ggwanga Uganda n'amawanga gonna agatwetoolodde, mukkirize ntandike n'ekyokwebaza Allah atugeredde entuba nga tuzze ku mpewo. Embeera ey'obudde mugiraba, tugyebaliza Mungu subhanahu wataala. Abali ku makubo musobola okukozesa Afro Mobile n'oba ng'otambula naffe wonna w'osinzidde okubeera. Ababadde mu wiiki eno ne mufunamu ebirungi, tubyebaliza Mungu subhanahu wataala, era tusaba Allah abibongere ate ababisse mu mbeera ey'okusomozebwa. Tusaba Mungu subhanahu wataala abeerenga embeera eyo yennyini yalinalimu, oti aginyige pose sinakindi agidiritinge, abawe ennaku ezikyasinze okubeera obulungi. Beera Sheikh Shakibu Ssekimwanyi Munnabukoto, mbeera nziguse ku mayengo ga Salaam Television, olutimba olukyasinze okuweereza eddiini busiraamu mu nsi yonna. Tusaba Mungu subhanahu wataala alutukuumire. Mu studio sitera kubeera munzeka, naye nga sinabanjulira gwe ndimu, naye mbebaza abalaba programu yaffe eno. Ate ne mumanya nti programu yaffe eno bw'ebeera eguse, tubeera tuyiga ate ne tubeera nga tukwata mukatu gwa MTN. Olunaku olwayo tukusomera kodi eri star, ojja kunyiga star 165 star 3, onyige oteekemu kodi yawe ey'35585, onyiga akadaala oba kayite hash, awo bajja kuba oteekamu omuwendo gwonna gw'oyagala gw'osiima nagwo Mungu subhanahu wataala. Kubanga emiramwa gyaffe tubadde nga tugitambuliza ku nsonga egamba nti lwaki tusaba Allah naaba nga tatwanukudde, ate nga wamu n'ekyo Mungu subhanahu wataala yayina obusobozi okubeera nga yanukula ensonga zaffe zonna. Naye lwaki tusaba Allah ate nga abantu musabe Allah, abasiraamu musabe Allah, naye lwaki tugamba nti tusabye Allah naaba nga tatwanukudde? Z'ensonga ze tuzze okubeera nga tukuwa olunaku olwaleero. Tubadde tuzitambuza nze n'omulangira wange n'omulongo wange Sheikh Abdulaziz Bukenya Kimira Ntala Haji. Naye olunaku olwaleero we twakuma we tugenda okutandikira insha Allah nga tuli ku nsonga egamba nti lwaki tusaba Allah n'atatwanukula, ku nsonga 10 olwaleero tuli ku yakuna. Mukkirize mbawe omulongo wange Sheikh Abdulaziz Alhaji Bukenya Kimirante abeerenga ababuuza akaata oluvannyuma tubeerenga tutambuza omulama gwaffe ogw'olunaku olwaleero. A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi daa'iman ila yawmi sanaquumu amaama dhal jalaali wal ikraam. Tumutenda Allah subhanahu wa ta'ala n'amatendo gonna akyusa akyusa embeera yonna Allah ey'obudde nga bw'ayagadde. Kyanjawulo Allah aleeta omusana n'aleeta empewo, kati olwaleero obudde bunnyogoga. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eri eyo omwana ow'obuwala ow'obulenzi yatuuka okuba nti tokyasaana kusula wekka, naye ng'olemeddeko ga nti embeera okyagikaka. Tukusaasidde era tusaba Allah mu mbeera eno ey'okusoomooza agikuyisemu bulungi, oleme kukemebwa kubanga ebiddako mu maaso awo biba mitawaana myereere. Abdul Aziz Bukenya Kimirante, wendi kulaba nga tutambula ffenna. Abange yonna gye musinziira mu maka gammwe ag'enjawulo, edda twalina enkola wano nga tugamba nti buli woteekako Salaam TV n'olabanga programu etandise ng'okubira abalala basatu bananga nabo bakola ki?
nga batandika okulaba abentebe nga beyungako abebwayise nga beyungako abewaffe butambala nga beyungako abemasaka abaaruwa ggulu wa yonna okukakkana nga Uganda yonna n'emiriraano kubanga gwe mukutu bwe tulina ogw'obusiraamu era okutwalize wamu n'olwayo kyekigenda okukolebwa mu Uganda mu East Africa mu Africa and even some parts of Europe and some parts of Asia. Exactly. Nenga tukutumiddeko omwana w'obuwala agwenga embeera eno eyembeera bwefaanana Mungu sana wa ta'ala akugeredde mu kaseera kano ak'obudde nga embeera bwefaanana bw'otyo osula okutte akatiityo kanywezezza bw'oti eddowa ya lunaku lwaleero. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamange kiriza tutambule butereevu nga tugenda ku nsonga yaffe ey'okuna ku lwakiri maaza nadiu lana tuddeya ebbanga lyamaze akoola Allah Allah aganye tayanukula naye nga te Allah mwanukuze wadduwa olaba Allah jalla jalaluhu n'abeekuluntaza ne batamusaba era abawa naye ate kuggwa asabye lwaki akumma waqala rabbukum ud'uni astajib lakum yabaga nti munsabe ekyo nno kiragiro amiran aragidde Allah naga nti munsabe astajib lakum ate naga nti nja kubanukula kati oyo by the way era kyovola abatubosobozi bwakulimba bwe tuve eri mu arwa etugamba nti nadi'uka rabbana allahumma kama amartana nga bwe watulagira tukusoranga gwe watukola ki ngawi watula fastajib lana allahumma kama wa'adtana yaraganyisa twanukule ngawe watulaganyisa inna wa'adallahi au nyini haqqun endagano allah jakoze ya mazima ya mazima naye songe okuneega nti araftu mushaitanu seka nga tetunatuuka ku araftu mushaitanu musonga yaffe yokuna olese endagano ya Mungu subhanahu wa ta'ala jalla wa'ala aya ndi deuni astajib lakum ekyo kubanu kula mukolechi mukindekere tuchikwase Allah subhanahu ekyekiga mbo Allah bwachogera anti munsabe njja kubanu kula ekisoka Allah teyiru mantama bechide kigambe ekyo kinene at what does surely ndi bwe munsaba njja kukola ki nenda kwanu kula njja kubanu kula Allah obutakwanu kula tetuinza ganti akulimbi kubanga okulimba tekikuli mu busobozi bwa Mungu subhanahu wa ta'ala olwe songa zino wamanga omuntu alimba eidha abatalina busobozi bukola kintu ekyo atenga Allah tali mu ekyo tetumusobola tetuswana kigegenya ganti ekyo Allah waliyo kyeyayogera kati talina busobozi bukikola ekyo te la yumkin tekisoboka oba abeera alemereddwa okutuukiriza ensonga eyo naye sanga wallahi yadda yagala ogituukiriza nemulimu kola kati ate Allah jaba talina nsonga yonna emulemerera lazima baliwa nti astajib lakum tuteekwa okubanga nze naawe fe abaliko ki fe abaliko ensonga lwaki Mungu subhanahu wataala tayanukula omanyi Ibrahim ibuni Adham ze ensonga ze tutematema wano naye nga tubajjukiza nti namba zolaba okuscreeniyo wa Airtel otero zisoma Sheikh Kimirani nyiga star 185 star mwenda hash on 9 star bagenda kusaba merchant code. Merchant code. Teka anamu 3. Anamu 2. 42. 9 munana. 98. Sembi ayemu enda. 9. Anamu 3. Anamu 2. 42. 9 munana. 98. Sembi ayemu enda. 9 hash. Omaliza njiga okay. Bagenda kusaba amount. Au kwa amount oteke uo muwendo. Manyize, njagala nya abantu. Bino bituogela kwa lwalero. Abantu wale yao naga seka, wallahi kambure kubantu, I want to rebrand, jagala nkome wonga ze nani mupya nchuse. Na wakandoroza tekatu usoga inti katindi kurebranding na Mungu wangi. Chikulu nyo. Tuze mkwano kwa fobuchi. Bujia. Bujia na Allah woga inti katindi mkurebrandinga. Mkwano kwa angene Allah otereze vya soba. Genenga buli nsongo ojikwatako nti Allah wanonali nseredde Allah wanonali nkendedde ogendengo obikobyawo mu busobozi bwo baye Allah obusobozi bwabo manyi shaka kyono kitwala butereevu ku nsonga yaffe okuna olunaku olwaleero naga nti araftu mu shaitani nsonga lwaki katonda tatwanukula twategeera nti omulabe shaitani jali mu luvannyuma lw'okumutegeera nga Allah amutuwoniza nakka emirundi egisukka surati yasin mugumu
Allah natuwani nyati oyono bemuraba aduhu lakum muchi mulabe wa mu fatakhidhuhu aduwa aduwa namwe mufule gedala mulabe mumuduke chobola emirundi emeka sheikh omuntu jaba aliko kyagenda okukola illa okujja konga yastaid billahi minash shaitanir rajim asoka sala Allah namwe kingiriza ne shaitani yakola ki alam ahad ilaykum ya bani adama la ta'budu shaitani tetwara mulirako mwabana adam gwe sumaria gwe ramula gwe juma gwe rafati gwe pita awo nanno tubagata kwa bonna bana adam alla ta'budu shaitani innahu lakum aduwwun obuta kolachi obutamusinza nakugwambufuwe na kugwamu nkolaze Allah lagat innahu lakum aduwwun mubin oyanna shaitani gomura bamulabe wababuwa urarera abantu sheikh sechi mwanyi obera na Abdulaziz ne mwawukana Abdulaziz na ganti sikyagala kulinya sechi mwanyi wako zichi walinyi na yotuka extate eyagala okwokya omwanadamu gweyawukana naye wayise nenga shaitani ojisembeza fatakhidhuhu aduwwa mumufule namwe muchi mulabe mumulabe na yani oluwalero kubanga atugaye Ibrahim ibn Adam rahimahullah tili annakum araftumullah we mutegedde katunda nene mbanga falam tuharibuhu araftum shaitan mutegedde nti jari muchimanya manya ndiyo shaitan ne muganyo mwesamba muwangala obulamu ngati mwina we muganti ayinza okubeera wano 24/7 balera mukikiri buli kimu kikiri pate pate osegedde kati naku zino bakyusa mutoyota gati pate pate we go dede ne mu dede dede yo yo shaitani jajira la ganti yalla bismillah na kunganya abejindi na ganti nangele namba njefu okuma shaitani mulale wa barua yatuka ne muwaruzukuni ne musente mbintu bya sente okuwa Allah shaitani yabituka mu eh Allah radu mulya mu Qur'ani ekitibwa nam musatu al-Baqara aya 208 Allah gant ash-shaytan ya'idukumul faqra awatunza amasoga munga mutu semkasera akwa kusaddaka aliyo shaitan wali watu de ku TV ngambe za zira babuziitawo ate mwana ageze na chikola bulunji akram azanyise ye mutieni na ajijawo na leta ya na tena ono omulaba no mukuru na ganti obulunji obuli mukuwayo adiwayo na leta ya tero na ajijawo ngoita kumata ewe wali ayimiri dada ntu wallahi sija kuwa ashaitanu yaidukum alfaqra ewe ganti moto wako mutwalo genda siga zenji obadde ne tano kati otole ko mutwalo gwemo ogenda tola bwavu akulengeza obwavu ona kutisa tiso bwavu yaidukum alfaqra ya shoka batu nuza kubwavu na wasigile kizigo kirundi ekyo bwavu ataya amurukum bilfahsha kuwayo na gato wayo chokka ya amurukum bilfahsha atina agenda kuzayanira ebintu ebyo la ilaha illa allah muhammad rasulullah agenda atukuze bala jamaa mubasharatan ngoganye kuwayo ne wala wakubira kazimira gati empeo tojira ba la ilaha illa perezeza boda au nizingi ne wala boda allah wadoga na muwe 10 meka Shaitan neganti biveko na we mungu wa wabwirini ato wali wa 10 la jaria na ganti wale mperezeza mbondo weleze ulira mwensonga no 10 olujjako yo msajji ono sindiko tie 12 oweleze bili no 10 olukolachi ate mwatuka no marizo bweta avuwo no yanga tosali degendera yo ngalochi ngalonsa ngalonsa adda yako zechi anjude okay kambo kamwala kandaka kozeji kanjude na yo wallahi wewula oyo gwuna bwocho ewe yarenti asano kuleta mchitibwa adeyo mchitibwa madhari kanga siwa hala wa hala atunda chichata sura hati babuze neyo nakolwayo mumbere mukiriza abange buli wangu nakolwayo babaga musaji yarati ani namu pinna buli aganti ensonge yali yengudde ko code ziliya wasi ku screen iyo bashiri nyiga star
atugamye shaitani yaidu kumulfakra atu atu kumulfakra amulemesezo okuwaayo kati obudde buno butogerako yani kwaba mchifuo genti a'udhu billahi minash shaitani rrajim basi nawayo sente onaronyi gesimu bwana mutima kusikatira ngoteka mu merchant code dem a'udhu billahi minash shaitani rrajim boteka mu merchant code no yingiza mu namangu ntino arelango mutima kusikatide lango gamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim bwana bera kuganya le ku pin code wallahi nachogere lazima message yekoleche etuko gaiti ebibanja ndiye jeko ashaitanu yaidukum alfakra abanga abalaga nti mugenda kwavuola simu la sitani ya olwale program ya charity buli wetandika atenga ne mukama wafe nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye atuashwarisi natuga nti mana kuswamalun bisadaqa abanga mali yote yinza kukendera bwa kusadaka bine bilozo no waswas no waswas no gutubira mu alladhi yuwaswisu fi suduri nas au kawaswas akakubira mu mutima wako anti uyavu wadika ku ine mitwale bidyo tola ko chi akoma wallahi sitani mbi sitani mbi ne bal mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mali tekendera lwa muntu kusadaka omanyiti abantu abasadaka ibabira okubana akantu ngwe jalula baba abantu ataina vunanzibwa wali yenti omuntu ataina vunanzibwa omuhulu ya singa akasente neyo gendo kulanga omuhulu jamaa yewula mu bafumbo ati shaitani echenja ulo cheino chimanyi yo bwebe kulaga obwavu ne bwobo oli ne kulaga nti choina tekimala oba n'omululu oyagala oyongere ku byokola ki kubyolina kyoba Allah atugamba mu Qur'an suratul fajr watuhibbuna almal hubban jamma hubban jamma watuhibbuna almal hubban jamma bagara mali olwagala olutalina akakola ki buli waba kikwatakawo yo maaso ga Allah labanga iwa mutaka la ilaha illallah mutaka zagadde وتحبون المال حبا جما حبا جما جما اتي الله تبارك وتعالى اتجهزه ولا لا ngalego mururu no murugube omwana damu gwalina era Allah nakonda ko shitabu la gamba wa inna hu ala dhalika la shahid naye nyine mkama wa fi Allah chimani ntituli marufu kusente buli wazima awo toyagala zita nawe kiba kyetaagisa ziwa mukubo lya Allah naate wazima nga zigenda mu makubo agatali matufu oyangu okusaasaanya otamangu awanga I need 20k agent lee wange ebyo bya biri kumulamu ogwa shaitani tambulideko twaraftu mu shaitani mutegedde amakubo ga shaitani gunaba wali mugabawa gabaye nti oluteeka wano sente obeera mukube itali ya Mungu subhanahu wa ta'ala naye sente ezaffe zisinga kubeera awo iwa Mungu subhanahu wa ta'ala otaddeko ki waraftu mu shaitani bubanga bwotyo bwoli embeera y'obulamu mutambuliramu otegeera kutegeeza nti shaitani gyali nino banga tumuwadde space mu bulamu bwo kugamba nti aa Mungu subhanahu wa ta'ala zezimu kunsonga lwachi tagenda kwanukula dua ya fulana kulwaye batugubira tuli kunsonga yakuna lwachi Allah subhanahu wa ta'ala tatwanukula tuli kunsonga zo manya itwa Ibrahim ibn Adam rahimahullah agamiti li annana kulluna fina basingo bunji twategeera makuboga shaitani ege tusingo kuteka musente bya Mungu subhanahu wa ta'ala tuteka muti seko msaji ayimi ngendo kubiteka musente ngatuogedda wali msaji ayimi lanaga nti wallahi mwete munsagisa eno nsobolo jiri nyakibala yonna nenji nenga musiya mlaga nzi sigunywa sigunywa nemwe nyenywe nyenda jifukamiza ila Allah ina jifukamiza baba ganti awaliwo muzikiti gwazemba shekhe inshallah tujja inshallah tujja awaliwo mweta bi inshallah tujja kujja awe inshallah na nanywera inshaa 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 nanywera nga wadala wa illam yasha Allahu akbar Allahu akbar. Ayange gunogena ngabulicha Allah you postpone you postpone inshallah inshallah nja chikola nja chikola. Madhalika ngolina. Madhalika ngolina. Ngolina. Abange shaitani mulala nnyo muzibu. Anonya naye bana bana mubugiriza yaumul qiyama mujahannamu wabweyo ngabalaka kanti udala.
waliyo nkaluubiridde naye kasita nakuyita mu kino awo we nakufunira kuba Allah wanjawulo bannamwe shaitaani nzibu omanyi shaitaani ejira mukwayuuya ejira muki kwayuuya gwe weetegereze tusonyumye emboozi wano tumale essaawa ezi nga tukolayo kufa ayayuyiza oluyingira bwoteswa Allahu akbar layini esooka yonna waatulubirimu osobola okuwaayo ng'oyita ku machanti kodi eyita ku skrini yaawo owa MTN Sheikh Abdul Aziz akugamba nti eri star 165 star 3 nam onyigira star bajja kukusaba machanti kodi yaffe ojja kunyigamu eri 65 MTN eri asatu mwemu nkaga mutano asatu mwemu nkaga mutano subhanallah njira bidu tandikene ya tele eri star 10 chinana mutano star mwenda star bajja kukubuza ukodi otekemu anamu satu anamu biri chendamu munana mwenda unyige hash au nugambe tie sente zange tezigenda makubo ga Mungu swatirizira makubo ga shayatin kanziteke makubo ga Mungu sana huwa taala ne salamu charite embera yonna usabire kate dua tuteka yutesi bobanga unyiga mwau wa unyiga mpiniyo jewe manyido bulungi awau ngogendo kuta sente teka mwe dua Mungu sana huwa taala akutasi ukubera ange sente zo ziba makubo ga shaitan akuwe milimu emirimu ejja Mungu sana huwa taala obelengo jagalira nga joteka musente so Airtel ojja kunyiga star 185 star mwenda munyige star bakubuze merchant code ya fuji semu eliana mosatu anamo 2 chenda mu 8 mwenda kunyiga kadala bakalite hash otekemu omwendo gwa sente gwonna bajja kuletera amount otekemu omwendo gwa sente gwonna ogaindi binji bye tutadde mu sente nga bya shaitani ne irwachi bine bya Mungu sana wa taala steka yo owe mitwale 10 abiri wana venna tujja kuba tubasoma message za mwana insha Allah muuli yanga ne tukusomeka kasi za dalanti tetunalaba sente muuli yanga elinya yote lize kakasi za dalanti tetunalaba sente ne iwe tulaba ku sente yo tujja kubanga tukusoma insha Allah bi idhni tabaraka ata bamutebagala na basoma bamutebagala basoma na ye mukirize kulwembera tetukikola anti twagala bala bisanti obariya nedda waliwo embera lwejja nga tuyina kulaga abantu nti abantu tuchaina ya abantu abaina emitima emiramu tuchaina ya abantu nga bawulirize ensonga ya Mungu sana wataala ne bakwata kone ye tubasoma mu bubi nti oba twagala ibada za muzikendere wabula Allah sana wataala ye abakutegedde eri embera ayo sigalo jifuna so tuli ku nsonga ezigamba nti lwaki tusaba Allah fena tusaba atete liye sabila mubi mumaso ga Mungu sana wa taala tuli kumusomo kukorekting duwaza fu kulaba nga Mungu sana wa taala ayanukule duwaza fi nabe mtu wagamba atili anana arafuna Allah tuwate gira Mungu sana wa taala ntijari nene tubanga tetumutide nituwanga Allah tetumutide wa arafuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaye tegera mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntijari nene tubanga falam tatabi'u sunnata nituba ate tugobere de nkola ye ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitubanga tu onako rwaye tuli ku nsonge gamba nti tutegedde shaitan nitegera na makubo gayo na ya makubo ga shaitan ge tusingo kwetanira ebivule bya shaitan ani bayimbi rudda wa rudda ebyo tubyagale ebyo uva ku ebyo nebisingira ko dalawo ulidde nyegenyege inabera judde bantu ulidi ebyo tuteka mu sente nebira nebitwangwira okujoga Allah tukuyita kujoga naye ebyo nabe tuyita okujoga gwe tujoga munene gwe tubanga tukyali mu mbeera efaanagana ko bweti ejoga Allah Allah tagenda kutwanukula wa araftu mu shaitan mutegedde shaitan ntijali muogera ko bwogezi sitani yanke mi sitani yanke mi ne falam tuharibuhu ensobije tulina tetusobodde kubiranga tumwe wala bulika ko mwaje kigere mu tukasa wajje kigere mu tukasa nolecho nako rwayo gwagama ati nsaba Allah ntase okubiranga ngobe ya makubo ga shaitan kigere ku kigere nsaba mu ojja kunyiga kodi zola bawo wa Airtel gant au ngabote kamwa wera one duwa wa Airtel rao gwali ku Airtel salamu charity nyiga 18 mutano nyige star oteke mwenda onyige star machat kodi ya feriana musatu ana mubiri chenda mu 8 mwenda zijja kuba zijja direct wano ku salamu
charity bi idhini tabaraka taala mwana obwala itibwa Shamira Radio 4 nkulabya agamye ntikwendi mashallah Shamira kwali kusalamu charity kirecho nakolwa Shamira nyiga code yeli star 1015 ya MTN star 3 au bakubuza amount utekema 3 mwemu 5 munana nkaga mutano Shamira linya lyo nja kubandi daba era manye ntikwoli ninga tukutumideko nyo nyini dala wano kusalamu TV Sheikh Abdul Aziz Shaitani Mswatul A'raf aya ya 15 ayogere ibigambo bino ngawera maso ga Mungu atya nemu wallahi mina chemzanyisa ora wera maso ga mkamafi Allah jalla jalalu naimira kumaguru gameka abili Shaitani naraganti wabeyi wa amani era nawera maso ga mkamafi Allah subhanahu wa ta'ala nara thumma ra'ati yanahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum Allah shakirin Allah ayo nyini kwetu ganti banange mulabe ari maso ga Allah kabwejumbira kamutonda amgaiti byonabi tuzikubye na yesu mala atiyanahum nenda kuwaita mimbaini aidihim wakati wachi Allah we mikono javu we baga ya teba kona chi teba gala wa min khalfihim ni mabega wawe wan aimanihim mpiteko kudyo mweto olore amazo kuita maso akuiseno aje kudyo wansha mairihim nekukono Allahu akbar. Agati huwa nanga zendi wone toro de katibwe imidi da shaytani ekuyise mabega ekuyise maso ekuyise mudyo ekuyise mukono awawa ne salanto to butya bwe kujja ku Allah. Ekuli maso ekuli mabega kujjo ne kukono wona yetorudi. E salanto to butya bwe kujja kwani ku Allah eganto wayo lazima kudala to jazi. Iwa. Nijja maso ne kulaganti ate neganti ate nabana bana tero umura katunda gura kaunga ka bana naga Allah ibiri jage sinja kujiwayo nedde mabega ne kuba akaba mukutu ngatola ndi siga zake ibiri nya na yebo na bali ku salamu TV byanja olo munkujukizo kunyiga star ukaka senti ate kwetu rudde la ilaha illallah muhammadur rasulullah wali ku salamu television ekirecho nako wali nkujukizo kunyiga kumachant code za fe ukaka senti shaitani te kwetu rudde kudio naam ne kukono toli mu bakubidwa siasa wa shaitani ukule meso kubiranga wenyigira mu kusadaka nokuwayo wano kumayingo ga fe aga salamu television ne wamu ne salamu charity gwe owa Airtel tugamba nyiga Machant kodi ya fe nyiga star 185 star mwenda onyige star baje kuuza machant kodi ya fao onyige mwana musatu ana mubiri chinana mumwe chienda mumunana mwenda onyiga kadala oba hash wano amanya tujja kuba tugasoma amanya tu dechiken tugenda gera mukumura kuna ye kan tugende nako kuma bana shaitani tujye kingirize حديث يا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم لو ان احدكم غفنوا سينغا اومكم اذا اراد اباينا جايغلا اي ياتي يا اهله وكبانغا اتوكي لي ابانتو بي قال اغامبي بسم الله اللهم جنبنا انكسبون تاس wajani bu shaitan ani ya ati ya ahlahu oro mtume abo tuchivunula wetu tyosebo eri jivunula wetu tyo mtume ya ine pisa katugenda mukumula muko katono mtume ya ine pisa ani ya ati ya ahlahu okutuke eri abantu bi ategeze mbera yo bunde fa YPA Goats Farming Project. Bakugulidewo olujolo okugaggawala okuyita mu kulunda embuzi. Balina embuzi ezolulyo nga zikula mu myezi mukaaga n'ofuna amagoba. Bakusomesa n'ofuna amagezi ag'ekikugu kukutandika ofaamu y'embuzi n'ennunda ey'omulembe. Kwogata endiisa n'enzijanjaba. Balina ensigo z'omuddo omulungi ogukuza embuzi amangu. Gwe alina ekirooto ky'okulunda embuzi, jangu mu YPA tukutaase okufiirwa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Lubaga okuliraana enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YPA Building. Obinnansana Naluvu.
Tuvule. Tukubire call ku noti musanvu noti satu. Noti noti. Noti noti. Asatu munya. Oba noti musanvu musanvu nya. Bisatu kumina satu. Bitana atano mwemu. YPA Goats Farming Project. YPA. Singa manya ogegamu gwene familia gokosa okwetagira no mubi asinga bazoganya buli chiko kugana makofulu geminda nemba kujja yange ngo mubi aitira wa sai gwene familia musiba muzunga mutwele kumbi buli mwezi naye walono mubi womtawana mtana okwetangira Malaria mubi, tomukiriza kunyaga wamu n'abaagalwa abo. Mutangire ng'osula mu katimba k'ensiri. Abakyala b'embuto mugendenga mu antenatal care era mufune eddagala lya Fansida libayambe n'abaana bammwe abatannazaalibwa okwetangira omusujja guno gwa malaria. This message is brought to you by Whatever cook at a piano. Closer to your champion. Sakani Simine, 100 meter sprinter. Patrick Chinyemba, flyweight category. Yeah, number 30, BMX racer. Yeah, athlete work nash masala barada. Stay connected for every medal moment from the 2024 Paris Olympic Games. Get closer to your champions with Supersport on DSTV, the home of entertainment. Spice up your breakfast with Prestige Margarine. Easy to spread and fortified with vitamins A, D and E. Now available in original and vanilla flavors. Perfect for your bread, chapati, mandazi and all your baking needs. Find Prestige Margarine at nearby supermarkets and shops. Distributed by Chapa General Enterprises, shop number 3, Chikowo, Rafik Building, Kampala. Prestige Margarine. Spread it, taste it, love it. Many of us would prefer to use the Kavera when going for shopping or buying whatever stuff you usually buy for home or for your children or for whatever. Now, I would like to advise you. I think it's much better to keep our environment safe by using paper bags or cloth bags. Those are much safer because when we use the Kavera, you throw it around, it could block our drainage, and you know in Kampala what happens when it rains. There's a lot of blockages, and usually that causes a lot of problems in terms of water all over the city. So, Tasso Mutondi. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank, and NBS TV. Amanya gange nze na Mtebi Sharon nga nkolera wano wennyini Saka Kirombe oba Makindye. Empangula gye nawangudde mu ssente mbadde nga nkozesa mobile money nga nsindika school fees w'omwana ku ssomero. Okutegeera nti mpangudde nze mutima neegambye nti kambalinde bamale okujja ndyoke nzikirize nti mpangudde. Kyanyinza okubagamba nti si byabafere weewaawo abafere gye bali naye ennamba eri emu yokka era webeekukubidde omanyeyo si yabafere. Mpulira bulungi nnyo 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 era ndi musanyufu nnyo. Naye MTN Mobile Money mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire. Together, we're unstoppable. They've made our colors shine in the Olympics. From Cheptegei to Chemtai. Now as they head to the Olympic Games Paris 2024, join PLASCON, wear your black, yellow and red and support Team Uganda. Tuakemu Olympics. PLASCON, proud sponsor of the Uganda Olympics team. PLASCON, color your world. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وباكو بونو بكل سايو غوافام كوم راموكو ندارويو أكتكو مكاوري غو ناواي مكوري الله سبحانه وتعالى أبانجي أسمع اسمو أيو ورواليرو جينا كامانيو جينا كوبينزا
naate ne shaitan akola butawera okulaba nti embeera yonna agitaataganya ng'okubanga tosiima mukama wo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ye mukkirize nga tukomawo mu kitundu kino ekyokubiri, ate nsooke mbajjukize namba z'essimu n'okukoona ku mannya g'abaddu n'abazaana ba Allah abamaze okuba nti batuuka. Gwa Airtel nyiga star M85*#, onyige M85*#, nyiga oke bajja kusaba macha kotekawo 43 42 98 9. Naam, bwemaliriza nyiga oke bajja kusaba amount, teekawo omuwendo gw'oyagala okuwa Allah. Oluvannyuma teekawo reference, yingiza mpin code y'essimu yo ky'oweza kigenda kujja butereevu. Musalam Charity Foundation. Gwe owa MTN nyiga star M65*#, nyiga oke star M65*#, nyiga oke. Bagenda kusaba merchant code, aku merchant code teekawo 358 65 358 65. Bwomaliriza nyiga oke. Bagenda kusaba amount, aku amount teekawo omuwendo gw'oyagala okuwayo mu kkubo lya Allah, awo nno oteekemu reason oba reference ensonga yo. Oluvannyuma teeka mpin code y'essimu yo ky'oweereza kigenda kujja butereevu wano Musalam Charity Foundation. Bano nno bakoze ekyo ky'owulira nkusomera gwe eyakatwegataka ku Salam TV, naawe gwe twatandise naye kkiriza nkutegeeze nti Ahmed Kizito Ahmed Kizito atuusa alhamdulillah waali. Amina alinaite atuse. Amina alinaite oyo wabuli lunaku. Ahmed Kizito nakomawo abezeza gumusatu. Hassan Mpima alinaite oyo na alinaite yes. Zaitun namfuka azza alhamdulillah. Olivia Kamara atuse. Muhammad Tamare atuse. Manshura Kabeja azze. Hassan Kojo atuse. Umar Wanyonyi emitwalo ebiri gituuse. Hajat Zainab Umar Wanyonyi naye wabuli lunaku naye agaye nti emitwalo ebiri ajiwadde Allah subhanahu wa ta'ala. Then Hajat Zainab Adam, Hajat Zainab Adam ono hajati waffe mama waffe ati mukwano gwaffe mukyala ayagala nnyo Allah we saba Allah akwagali hajati ni haji Adam Swaleh. Ono hajati Zainab Adam bomulirango manya haji Adam Swaleh hali akumpi akati abo Allah tabaraka wa ta'ala tumusaba naye abafuulire ddala mikwano gye kubanga balaze Allah omukwano ogw'ekimemete bali babiri mukyala na mwami hajati Zainab Adam ni haji Adam Swaleh abo manya tuli mbarara. Sendi Abdul atuse. Abdu Shakuru Kato atuse. Semfu Kaisa atuse. Fatuma Nabiddo atuse alhamdulillah. Zam Nakayenga aze. Fauzi Huseini Matovu abubo na Sheikh amanya gemenya baddu na bazana wa Allah bali mukuwayo baganti ai Allah fetukuwa akulembedde wa kinyanya akulembedde wa mitwalo ebiri era au Hajara Kizito natuka no mtwaro Ramadhan wa Mboya naye bwatyo najja abonnomba menya Sheikh bali mukukola mulimu omuzito ddala ogusembayo kuba omuzito lwaki nti Badru Sali naga nti omtwaro gugu Haji Adam Swaleh naga nti nage kanikane hajati najja muvuzito era naye mumbalala kati babajja babiri kati abo balaba mujana ya Mungu ngobe unya ekisoboka okubira no mukyala jamanga mwena mwegatira ku bulungi hajati ngabu wayo na ya wayo ate tusaba abantu tusaba Allah tuwe naam atuwe gamba amina tusaba Allah tuwe boba mwana wa bulenza kuwo mukyalanga naye ayina mukantu Allahumma ngo wayo naye na wayo Allah boba mwana wa bulenza saba Allah kuwo musajja amin nga naye alina akantu amin ate nawe nga toli bubyo mulembe guno mwe Allah bawe muberenga mwe na mulina omukyalanga alina nga no mwami alina awo mutambuzo obusilamu nga Haji Adam ono ne Zainab ono bwa wayo nga no na wayo kati abijana Mungu anajiba mirawa nsaba Allah tuiba spouse nga fina tuli alhamdulillah amin tugamba ajala msajja mugagga kakati gwe oyagala msajja mugagga ategwe Allah nawe akuwe bakyala tekiri mbwa haramu
umuchalo kubira nga ina kasente ki tekiri mbwa haramu umuchalo kubana account kinga nga mzito nimba waruboli abachala bonga bazito olidi Allah asitula bonnago abakoze eki neto saba musajja mugagga yeka nawe gamba ndi saba Allah mpo musajja mugagga ne nanga ampe kuchi ampe kantu so abantu ngawo Sawa Mungu sana wa taala wa kumi wa ufumbo wawo. Allahumma amin. Hata wa kumi wa mahabba. Zulaika bright na atusi. Iha. Iha. Gambi nange. Tewa sora kusuma mani nyagugunna. Na teri yangi nilimu. Teririko. Yuno Zulaika. Again tinange ntuse. Awo nubawa Allah subhanahu wa taala. Tewa wa seka shakibu. Tewa wa. Tezikenda zinuzi. Siza haram. Ate. Tewa wa Abdulaziz. Zinuzi sente zili ku accountability nyangu. Iha. Awo nubo na. Awa waibu unaba. Aja tinante za masitula naga nake kantuke kubanga nabii wa fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agami ndilani tazulu qadama abdin toja kusetura chigere mwali yaumal qiyama kunako qiyama techija kusituka illa yusalu an arba kujja konga Allah agenda kubuza kunsoma kujja konga omuddu abuziddwa ku bintu bino ebina nga mwebyo mwemuli an malik Mario sente ezili kusimu zotu deko aina kitasaba huwa fima nfaka ezili muwaleti min aina kitasaba wazijawa wa fima nfaka tunye nyuri nsasa anya tunye nyuri nsasa awa kaunta hili temboke fge sawa Allah tuweku Allah na yes sente nojetuwa de Mungu sana wallahi yoka yegendo kumonda yoka neja garomburi lebyo nabi okwe seze sente okufarutani siku macha Mbibakula kaka untabili tosora kwa nukula kwa sente meka. Nenda shekhe chintu. Nezi neza Allah zino jine mituwa nebili joo uli abadu ezo. Mbibali mbuza ante sente za alaga wa salamu. Nga mbuza ante ate jirie kumijata ambla jitia zo. Nga wazio salamu. Tia eji Allah ya Rabbi. Ngoona na agira. Nga salamu igatawu. Nga salamu igatawu. Dai, dai. So, njiga kodi. Zino zezili kevi tazitari kovi gambo zino. Uja ugama anti ya laitani. Singa kali zonna nalina ziwayo kusalamu ezo teziliko banga zino zili makubo marungi zino oziwadde Mungu subhanahu wa ta'ala star 186 oyabira wa MTN star 3 then bakubuze machanti code ya foteke mu asatu mwemu 58 nkaga mutano onyige hash eri asatu mwemu 58 nkaga mutano machanti code ya fea MTN awa bakubuze amount yote Allah muwa sente meka zota yagala bakubuze kuyao mulki ya mangezo za Allah. Zina embalirile nyangu awo zobote kamu then yote ugament bismillah awo mkuwa yao mpini awo jewe manjidu obulonji tuka antisabira wenduwa nandi Allah njala genda kwe Madina njalo genda kwe Madina mwaka gunsangi nga nyingira mwaka mpya nga ni mchivuga cha mtu sallallahu Ramadhani aze. Ni Ramadhani na atuse. Haja ra kizito atuse. Semjo Abdu. Atuse. Masha Allah. Nanteza aze. Badu naoza na ba Allah bali mukuja. Na yeye. Yesu. Sheikh. Kino chikuru. Olaye tuogera ku shaytani hiyo. Tubale tugera mukumura mune kusomera hadithi. Ya Ibn Abbas. Radiyallahu ta'ala anhu. Aha. Igambi etia. Na yeye. Idha arada ahadukum. Omukum mwabanga. Singa abaya gadde. Abaya gadde. Agendeli abantu be mumbere enja ulokati mpeo ino mpitirivu. Faliyakul binotobira. Olo mtume ayogeza olo mpisa. Ne mtume wabaya limu Buganda simanyi. Msaji ali wansonyi nyate nga wampisa. Nga kumulu limiru. Wampisa. Idha arada ahadukum. Omukumwe baba bwabanga abulira ya gaddo bweta bwe buli obogenda eri munne kwagali bogamba laga anti ayogere ibigambo bino bismillah agament mulinya lya mukama katunda allahumma ya allah jannibni kusabuntas ashaytan omulabe shaytan wajannibu shaytan era ontas omulabe shaytan Utaase. Ila, no, na chile cha agendo. Mara za kutani. Mara, ya. Riziki agendo kubamu chino. Soma half statement, inzo utajia. Riziki agendo kubamu chino. Ne chino chetugendo kufuna, nga chiva mumbere. Olama shaytani etandikireyo, nga temuna roza
kuleta muntu ku dunia abantu soko bajukize nti ndweno tojisoma ku mmere eh saji te bakuwa mmere sowani ya mmere no gavad bismillah allahumma jannibna shaytani wa jannibu shaytani mara za fara e dua si ya mmere Sheikh Abdul Aziz Chimina tono tujja kumegana kumiku tujja femila leri ayongira okutanya nsonga naye mulinde ko jisomera ku mmere ya dobuji ninayo mbadenzi ja eh Amanya Allah subhanahu wa ta'ala wanjaburo. Obulambu n'obwensi tubuwangalira mu fenna naye tubuliko katono. Obugagga Allah abutuwadde. Buli omu alina kyasobola okuddiza Allah. N'omunaku asembayo Allah n'amuteerawo option. Nabbi n'amuteerawo option y'okuddiza Allah. Dala. Bagamba batya ti ya Rasulallah wange mbaka wa Allah. Kad dhahaba ahlu dhuthur. Abakulu batutwala kempera. Na yuswaluna kama nuswali. Echenja ulo chebalina, echisufu chebalina. Yuswaluna kama nuswali. Basala angabo tusala. Sira baumu. Wasumuna kama nasumu. Nebio kusiba tubera fene nja lange tukala kata fena. Enja ulo jebali na kubano. Wasasada kuna. Bona kwa atamukantu. Newa yeri Allah. Bona malo kusala. Okusiba. Okola ibada zonna. Ate bunga banyiga kusimu zawe nti Allah kamuteleko. Allah kamuteleko. Allah kamu. Kati yao, in fact nyina umugaga wa muita kimu babu mutawanyi wa feroya. Akaita karadi. Kati yaka karadi, awaka soma batonotono. Allahu akbar. Enu tasbihi enu indaraje tuwela na yaka karadi. Na ate mulimu wa karina. Nga ate boba agani gadaro kasoma. Basubiza buchi? Busubiza. Alhaku mutakathur. Biku mazemu. Uli esente katiju ya garo kuweza. Okungani zato nakuta. Esente zoi nakusimu. Laba toi nakutako ya domtuwaro guwe Allah. Akuwanda utitime na utitime wensimbi. Laba angatasa nakusimi wa. Hatta zultumul makabir. Bamara kutuna kwa mkabuli. Bode zawe nga bazikutte bazitadde mu nahashi bazikuru besa babe na bazikali nga la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah awo baita mimwanye jisoka emanju we batwaita ku kigo olukuru wawe nyuye ne toilet kuba kuyisiza awo nyini Bari mu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la yubaqi illa Allah Allah Bara fe bakati Teri yasigala okujja kwa Kagadya ruwa akasirise naona kukute mumbera ya rubagenda mulyo mwafumitiriza bismillah juma tumtwala Aona muserengeta muyingire nimwani nabanga bane basoka tugwana wo haji mutware kibanja jikoma au tugenda kulimirawo sina jindi twinzo pimirawo mpwa awo tugenda kulimirawo ne mukirira nenda shaytani yagamba kumsitowa yo tokola woti emali wala jikunganiza Allah ganti hatta zultumul maqabir kalla sawfa ta'lamu Awana mujja tegeera makuru ge bali babategeeza nti muweyo mukuli ya Allah. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah tiddamu ogwo kubiri. Mwagala temwagala mujja kikola ki? Kitegeera. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Nanga yebuzabuzanga yewugusa Allah jja kukakotegeere. Ngotuusiwa kabuli otunulenga tewali mulimu gwonna. Genti ya Rabbi. Amakuru waya kantu kechiro choluna kuruwalero laula akhaltani aha laula Allah agambi laula singa akhaltani nindirizidwa nyongezedwa ya kasira ubanga namanya kunsonge inu Allah ila ajalin qaribu fa asaddaqu wa akun minas salihin Allah abasajja akulu basomanga eh laula agami laula akhartani
ila ajalin qaribu fa asaddaqu wa akun minas salihin dakka wa akun minas salihin koreci nyigasim nyigasim shekhe wabula singa nauliriza amateeka ga mukama katonda fa asaddaq ni saddaka ni saddaka wa akun minas salihin wa akun mbere ko mbarongofu salihina mani allah agam qur'an katujira ira bufu kama zo kulaga abana adamu kumpira yawe bagina mugamba abiswarna ay allah tukozeji tutabiki wasami'na ulida echiri watu kirabako wasami'na netija katuchiulide farji'na tuzeyo na'mal salihan yakola bulunji tujja kusaddaka tujja nyige simu yesu inna muqinun tubitegedde walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in Allah urwana saddako mwanadam jawereza Allah tezito wanga simu jakutemu ngalo jawereza ko jagalo lyambulire nti akutesa tukenda ruenda ozuri ngawazira na sindikina aga seita kona ile eh seita na akute simu ya million years milioni 5 ploti ya muntu iPhone 15 S24 Allah mweleze 12 S24 yesi ndi 12 aga Allah umulira kawo S22 Ultra Allahu Akbar badwa Allah na wazana ba Allah tukujukiza gwe ali ku Airtel nyiga star 1085 star muenda hash nyige okay onyige okay baje kusaba merchant code baje kusaba merchant code teka us anamu 3 43 anamu 2 42 kenda munana 98 sembe ayi muenda 9 bomaliriza if you done nyiga okay osolo kunyiga okay baje kusaba amount omuwendo tekawo omuwendo guyagalo wa Allah guyagalo kwebaza na gumusa omalirize okunyigawo muwendo ojja kuyingiza mu reference ensonga yero acho wayo ingiza pin code yesimu yo ofanane nante za Rashida ofanane msi Abdul Karimi ogumanya mapia ofanane Maryam nabikoa abonno bonna bali mukwa Allah subhanahu wa ta'ala saballa wa MTN wa MTN onyiga star mukaga 5 star 165 star satu hash star 3 hash nyiga okay nyiga okay baje kusaba merchant code take out asatu mwemu 31 atano munana 58 kaga mutano 65 bomaliza nyiga okay onyige okay bagenda kusaba amount mwendo take out amount jua galo kwa Allah ingiza mu reference songa yo olvanyuma take pin code ya simu yo cho weleza chigenda kuja butereva wano musalam charity foundation echa ugenda kusaza wa Sheikh Aziz encha inshallah ndi kitezi main mosque au ku masjid ya Sheikh Nuhum Zata bate oyawanga aliranga kitezi au wenyene abasilamu abo mu kitezi bakulinde inshallah mninde sigambye atekuntega mukupo odaye kuntegaga seka genda kuita oyinzo kukuneka nganga ntuse butuse kati tuninda teka tinza kagikenzira ku boda ziba nyinji onata iza eliwa kakati kakati esyo natuma diriza bi bila kwa kumsira mu kanzu itukula tukula gwatega raga omanyi na sahabange yasome bigambo bya mu kuchituti nebirama kati arere masjid mwali mu mbira gwe kuti nara bisimse kaja kuti kwasomere kutuba kwasomere kutuba Bwa maliza namga seke bigambo bibadde biwomu. Sala Mungu akudizeyo. Allahumma amin. Na ikiriza esimu yoseka yojimpe. Namga alikana yaga seka toyogira bini ya kujia ya kambe. Allah. Amari mukundu bayali. Abadde bomali namga ate. Sabu naga line njije mti jamu line njije kudiza. Kakati ata abadde atali nanyi ni kintu.
ate natwala ate nga nokugabanaga mumbere faragana ko bwe cyarange njya kubera mu cyaru wa jalawo omuzikiti omuzikiti ya guria wawo opposite na mugunga wawo cyamira wawo munda bakulinda umurangira yo kote ibiga mu kaka sa wallahi bijya kuva yo bulonje inshallah tumaririza aka gambo ka magaze ibisere bisinga ni dua ne fundikira aka gambo ka magaze runakorwa rero mpise ko masomera agenja uro weekend na yeye chizude agamu gatandise ebigezo amara geteka okutandika ekyonna kitegeeza nti abayizi be mwasindika mu masomero kekadde baddeko gye muli mu maka nga bazadde baabwe kyandisaanye ne basanga amaka ago nga mateketeke ng'obusiraamu bwe bulagira awo nno ne balyoka bambala eddiba ly'obusiraamu ne bafuukira ddala abasiraamu ne bawangaalira awakaawo nga basiraamu kyannaku nnyo omwana okudda ng'ava ku ssomero ng'asaala n'asanga ewaka maama ne taata nga temusaala bwe banaabalabirako bajja kubeera ekyenjawulo obuzibu obusinza okwetoolola eddiniya eno baana kubulwa ddiini mu mitima y'ensonga lwaki beeyisanga bwe balabye era mmaliriza amagamba tyomuzadde yenna Allah gwawadde omwana naddala mmwe bannakawere ne bassekawere bannakawere muyonse nnyo abaana mukendeeze ku mata ge mubawa ag'ebisolo mujja kwekanga ng'abaana bammwe batutte za nsolo tubalabyeko naye sa Allah subhanahu wataala ataase umma allahumma amin ate obutabeera banaddiini abazadde abaana bakisikidde nze nyinaagwe mmanyi yagambye nti agamba nti okufumbira omusajja alimu ku ddiini abazadde abiviirako ddala aga nti agala atatyamu yadde katonda talinamu kutya katonda era nga musanyufu n'ekyo kakati omwana bw'ava mu sitatimenti eyo waka wabaawo eddiini inna lillahi n'abaana abamu ab'obuwala bamugamba nti musajja ki nti nze saagala basajja baddiini saagala munaddiini nyenyenyenyenyenye etiriika eyo sijagala njagala omusiraamu atyo sheikh tugere mudduwa budde butugwaka so abaana tubakulizeemu eddiini olwo naffe bwe tunaanga tuli banaddiini bagenda kukyambala bwambazi so sikyakwogera bwogezi ng'abasinga bwebakyabwe infact balina gwe bangendi bagaa nti oyo abaana abakubira eswala basaale naye ye tetumanyi asaalira mu kisenge oba asaalira ku mulimu kale nga naye bwati wafaanana audubillahi minashaitani rajim bisimillahi rahmani rrahim nashukuruhu subhanahu wataala ala nimati lislami wakafa biha minanniam wanashukuruhu ala nimati lsiha wa nimati lfaragha wanasaluhu lmazid ربنا زدنا ولا تنقصنا آمين. اللهم زدنا من فضلك ولا تنقصنا آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغار آمين. ربنا ظلمنا انفسنا آمين. الله تويري ازاماني زاني ميو جفي فإن لم تغفر لنا وترحمنا وتتسني ونوتدي دم كيبتغي اكبر ام بذكري دي الله آمين. ربنا اغفر لنا برحمتك يا ارحم الراحمين آمين. الله تسني كروي تساكي جيتي ديفو يجابو تكيبو سنغو يا الله آمين. ربنا ثبتنا على قول لا اله الا الله محمد رسول الله tunyeze kukigambo ekyo wa ahina alaiha kitunywerezeeko mulamu bwaffe bwonna wa amitna alaiha yamwitu oliwo tuso tujju yalla tujjule ku kigambo ekya la ilaha illallah muhammadun rasulullah allah tusaba otaasa abalaba ab'ebiisa batatwagaliza bafuuwa emindi ey'omutwe ogumu n'ebiri n'esatu n'ena n'ekkumi allah batwagaliza ebikyamu allah baddiza obukyamu bwabwe ate buli atwagaliza ebirungi allah bimuwe mu extra rabbana atina fi dunya hasana wa fi lakhirati hasana wa qina adhabannar وصلى الله تعالى على خير محمد وعلى اله وصحبه وسلم مد عبد العزيز بكنيا تشميلانتي نشيخ ثاكيبو سيكمواني توغاليزا اورناكو روكتانو اورورونجو وينشا سوا الله فيناتو سيو اي توغيني ميوزيك تسالي نو انكو بادين كوبي تونيا كيرا كو تولي موندا افازاري امبي اوبيدي مبادو علي بيرو انكوبا اي اتندا الله ادا اميكسا مينجي اوكوبا انتي انكوبا انشيجا كوتونيا ابيوما بيابازونغو بيلاغا ابيتوندو انا enkuba eyinza okutonnya mu Kampala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
المحصي يا الله المبدي.